Basi wana mu Uganda, yes, kuteksi ba enansa na imabega kawa, batu wala bantu kanti ndigwa. Misinde, omuntu yaze okusanyuka, yaze okunyumirwa mu nene bamutwala nga kayimba. Twali waddala twera tugenda batubikuwa omaso oberengo byera bira era John Blaq akolo bamulemesa of performing nenga ku mulundi guno yagambye akomawo na tena te n'amaanyi mangi era yabagambye temutya kigenda kubeera massive kigenda kubeera kyatabu nnyo era gendayo munnange etaxi ba wali Enansana babenga bakuweereza mu mpeereza esingako obulungi. Yo, mga mchia mwina mwina abantu wanga abe nansa na it's your boy Jumba the African boy. You wanna badikiza nchipa nange nkomeo, you know what it is. This time round, tell chigenda better oku text club, you know what it is, Enansana na. Luluwa luwe biyali wana ye this time round, which mchiri sote John Blaq the African boy. Mwje tunyumire ndongo tukuwe pate. Omise ingenda juginda. Yo boy, a beautiful lu. You wafala you wafala you wafala you na jona ginda. Uluku satulu noku text club, Enansana na. Mwosebula okubatu kilida noveranga. Osanyu kamo kudiru naku osebola okuita yo muna ngegwe no nyumirwa ngarwa chineda katukumeo katulo mubali nyumibwe dala katugenembula nguwa kama wafe mwela ba.